Banange ba TikTok aneeyongera okubategeeza ntino. Ababbi ababiri ab'omu Korea tebagenda tulowoozesa nti oba kitalo nnyo ku apo kuno. Natunudde omubbi omukazi kubanga mwenna mukimanyi bulungi nti Queen Olia bwe yali wano e Kampala yalinga abeera ne Heartbreaker. Oligayi gwe bayita Moze yali wano oyo weweru ne yeegata ne Heartbreaker ate ne yeegata ne Queen Olia. Kati obuzibu bwava kwoyo gayi. Breaker bamala okutuuka e Korea n'amanya nti Queen Olia wanaagenda e Korea ne aptop naye agenda mulya ne yeekomaana ne bba. Ne babba ssente za Queen Olia n'abaana abalala bangi abagenda okuvaayo. Neze neeyongera okubategeeza nti mu lugendo lw'obulamu bw'oba oyagala okubeera successful weewala okulya z'amaanya. Banange ssente z'abantu ziva wala. Tulaba nti essaawa zino aptop obalaata. Mukazi we ali ku app abalaata bw'avuma abantu. Kati yagenze n'avaayo n'avuma maama wa Juju Extra z'avugidde wa wano. Juju Extra atayomba ku apu kuno atalina bwe yali avumye n'avuma maama atamulinaako buzibu. Heartbreaker gwe engeri gye kiri nti step daddy bwe yakukozesanga ekyo ekintu kyakutokyalinga mentally. Ky'ova olaba wali wakyawa ebitonde ebisajja n'odda mu kunoona obusolo bw'abakazi banno. Kati bwe banga gwe maama we yakugayaalirira n'okulira mu trauma wessonyiwa maama b'abantu abalamu. N'ekirala mufa ky'okudda wano ku apu otuwogganire otumaleko emirembe weekumeekume n'ebbaawe oyo alinga kabbi akasembayo ng'aba apu tuwogga bbosi musasula amabanja g'abantu kubanga temugenda tulwanisa mu tusobole tugenda kuyimirira nabo be mwabba. Ate ka nkubuulireko musabe Queen Olia aleme kuva mu kkomera naye bw'anaaba avudde mu kkomera tugenda kuyimirira na buli kisinoomu gwe mwabba tusobole okubeera nga tulwanira wamu. Bwe banaabagambako nga tunoonya kumanyika ani atamanyi ntiino peegi zammwe zonna zonna muze muzigusitinga mu buli mbeera lwaki kontenti wammwe takyatambule kubanga muli bakitalo nga bwe mulowooza.